okusinzira ku lifestyle mwebule kutugoberera katusubire mule bulungi ze waswa Emmanuel wali wagafutuka e Sweden ngego mukuru amanyikidwa nga peng peng gwe muita Raymond Solfa blogger ono nga wali wagagambi bwanti polisi ye Sweden emwenja mbuba mwenja mukuru ono ola fraud oba obufere agambi kubanga yafera ebimu ku bitongole ebyomu Sweden eyo ekimanyikidwa nga Tumba Bilgra nga kino yagenda yo nabafera obusente euli yo mitwalo esatu mukenda eze Swedish crown bwoziza mza dola enkumi nga nnya mu lwenda bwe bukaddenga 18 oba wane Uganda bwe butyo oba 15 roughly makati yawo zigwe go muwendo gwo ino baliramu bwato zo kwanga yaziba kuba kigambwa nti bano yaziba kuba 217 era ne bagenza kubanga ba mu tracinga ne balemwa yali aya mabanja credits ne ba mu tracinga ne balemwa mufuna olokuba nti amaze banga agenda achusa ebifo kigambwa nti yakabera mu address 3 ezenjawulo nga jachuka ava wano Stavanzi nadda Albay nadda nawala ogenda kuweza court ne police ya Sweden balemedde ku mu tracinga bali bato ne baga bali ba modo mukisasasule mbona agano basasula ne bagamba kale ngejoganye katukuteke ku wanted to kuwenje obwekitegeera tukuwenje paka lono tuweza fe Raymond Solfo no amuite blogger penge penge yomu kuwavuka abasinga okubeera nyo ku Facebook oko nokubira ka chikopo na Dalecha People Power eranga yomu kubana Uganda amaze bange Sweden yeyo abamanyiddwa kuva 2011 ali Sweden records zigamba nti yakagoba ku mirimu nga 10 eranga tamanyiddwa mulimu mutufu gwakola okujjako na ulira ko lumu nga agamba mbu driver mbu yali ku Facebook ye nga agamba driver yego mulimu gwagamba gwakola na ye bagamba nti mirimu mingi agizenga ajuluzinga mu mbeera bweto yomu kuwasajja ababeerawo olw'ekigambo kye gwe kasojja ng'oyagala kubira kikopo ku social media penge penge yomu kuba kikuba yakuba ekya Brian White wano ekyo nakivaako n'akuba ekya Bobby ekyo nakivaako bwatyo kasasa sulwa ng'agira bwe gutebeguliso peng peng katumusabira ate polisi ereme kwata oba n'ensonga zineeza okulya mabanja n'atagasasula asobole okubanga maybe azivunuka kubanga esente zibamubanja size nyingi ezirya enkumi nnya mu bisatu eza dola ziyinza okutaba nyingi ku levu zaabwe kubanga guyinza obeera omusala ogw'omwezi ogumu naye bw'abanga alemeddwa okuziba sasula for now 3 years kitegeeza they have taken an action so bwe gutobegule bana Uganda bangi bazenga babeera mu mbeera yono gyalimu okubanga bayirizibibwa bagobebwa polisi okubanga babawenja wano wali ole sente zino ate zino bazino bazikumpanyiza mu bamanyi saagala nyo bamenshoninga wano bati muzenga mbawulira ena ati somanyo nalira ndani eno bakoze bati ono bamugize bati babanyo na Uganda bangi abazenga barugwa musono ono katumusabire arabiga nti kino kyaliko asobola okubanga maybe akisimatuka ate waleme kubawo kikimutuka ko kicham because he's our Ugandan ndiro baga matine wankubadde bana abantu baba nebizibu byabwe bati baba na Uganda banafe so emera jaba bela mu bulungi bana abantu balabirira kasende kaba kubine jaka kubiyuna bwakazano kaba katukolera katusobo ina musabira sala notamsekerera ndi ate mune penge penge bamunonya ate kino te yakikola no because wasibwa abantu nga 20 eno baba yale ka mu Uganda baba bayinza obutafuna kyakulya oba ekyokubeerawo soma mwina musabira neye sotinga.